Osibyotya omulabi omulungi ali ku STV webale nnyo webali ddala okutega STV era afe wano naffe tukulaba webale byonna byokola byotuusizaako engalo olunaku lutambudde lutya weekend yatambudde etya manya nze Godfrey Kayiwa nsanyuse okubalaba olwaleero tulinamu enkyukakyuka entonotono olwaleero mu programu y'olwaleero nga nze mwanjuzi atera okujanjula yalwaddemuuko naye nga ekyo tekitugaana kutambula so njagala okutwala omukisa guno okwebaza buli muntu yenna atulaba olwaleero nti okola kyamaanyi nnyo era weebale nnyo programu y'olwaleero bingi bye tugenda okutunuulira naye nga njagala okutwala omukisa guno okusaasira abooluganda mukadde waffe yatuvudde ku maaso Kaya Kavuma wiiki ewedde nti kibi nnyo Ssaabasajja gusinze era tubasabira Mukama Katonda abagumye abayambe musobole okuba nti musigala nga mutambula. Programu y'olwaleero tugenda kubanga tutunuulira ku nsonga eziwerako era tugenda kutunuulira nnyo ku singa tugenda kwekubira nnyo ku bibuuzo bannaffe abazze babuuza ebibuuzo ebyenjawulo ebikwatagana ku cryptocurrency ebikwatagana ku KRF lwaki KRF lwaki kino era nga bye tugenda okutunuulira mpozi okwawukanako n'eza bulijjo tugenda kubanga n'essimu tugita mangu nga bwe tuddamu ebyo bye muzze mubuuza kubanga bingi bibadde ku bizze birabika ku mutimbagano gwa Facebook yaffe WhatsApp n'ebirala n'essimu ezikubwa tugenda kubanga tuziddamu naye nga tubiddamu naye nga ate era naawe osobola okukuba essimu bwabaawo ekiriwo essaawa eno n'okibuuza naddala abazze bagoberera ku biki bye tubadde tusomesa abantu baffe badde bajja basomesa nnyo nga babuulira kino ne kino n'olwekyo tujja kubanga tukozesa omukisa guno okulaba nga tubaddamu nina abakulu beeze nabo bagenda kubanga mbanjula so tusuubira okuba nti buli muntu yenna atulaba agenda kuyigamu mu programu y'olwaleero bingi nnyo n'olwekyo katukomewo sobole okwanjula abakulu bennina. Nate tweyanziza nnyo webali nnyo okutulaba nga bwe mbagambye nti tukomawo nga ngenda kuba nina abagenyi bendi nabo era nebye tugenda okukoonako nga biwerera ddala nga bwe mbagambye nti olunaku olw'olwaleero tugenda kuba nga tutunuulira nnyo ebibuuzo ebizze bitubuuzibwa ebibuuzibwa ebikwatagana ku KRF ebikwatagana ku cryptocurrency kino kiri n'olwekyo tugenda kubanga tutadde nnyo amaanyi mu kubiddamu ebibuuzo ebyo kubanga ebiseera ebisinga obungi tukola programu ne weesanga nti abantu baffe ebibuuzo ebimu tebiddibwamu bulungi tebiweebwa bulungi budde naye ku luno tugenda kukikola tulabe nga ebibuuzo ebyo bizze binootingibwa down bizze binootingibwa era bigenda kubanga biddibwamu bulungi so ku ludda eno kansooke ne side wali mukwano gwange mutabani wange nsanyusa okulaba webale nnyo kuba nti oli smart era tukwaniriza mu programu eno ng'omulabi waffe alaba STV amanya nga bulijjo 777 Mugisha Alex
kituufu puroguramu leero ate ejja kuba nyuvu nnyo kubanga twagadde nnyo okwetanira ku bibuuzo by'abantu baffe bazze babuuza okuyita ku mikutu egy'enjawulo social media ku Facebook n'omukutu gwa YouTube channel basinga mubuuza ku bibuuzo bingi ne WhatsApp so tugenda kubiddamu era musaba otulokalire tusobole okutuusaako ate bulijjo ebisingako byebadde tunaba kutegeeza ddala gwe abadde tagoberera. Webale nnyo webalire ddala oyo abadde omukulu Alex Mugisha 777 ku saidi eno ninayo omugenyi omulala omukulu buuza kuba tulaba basewo ne banyaba batulaba nsanyuse nnyo okubanga mukama atukuumye netuusa wiiki eno nga tukyali balamu era musaba ayongere otukuuma nsanyuse nnyo okubeera nga nkyaziddwa ate Kabwejumbira CEO omukulu Godfrey Kayiwa ate menta mu kiti kiri ekya business olwaleero nga bwe bakugambye program suubira nnyo ebyenjawulo bingi kuba twagala kuddamu ebibuuzo even nga temunaba nakubibuuza kubanga ebiseera ebisinga ffe nga basomesa twesanga nti bw'oba okkiriza omuyizi okubuuza wakati mu programu mu lecture nnyonnyola akulemesa okutuuka gy'okola ki gy'olaga kubanga akubuuza ekibuuzo ng'ate ky'ogenda okukola ki so tugenda kuba tubaddamu ebibuuzo n'ebyo byennyini bye munaabuuza era mubitegeke amannya n'eddoboozi nze Ssekajja Mudashiro Adams nga nze project manager wa KLF company so mbasaba muwagule amaaso era mbasaba mubeere bawuliriza balungi ate nsuubira mwajjeyo dda peeni n'ekitabo kubanga wano tujjawo okuyigiriza so si comedy nakuyisa budde oba bivulu. Webale nnyo awo wenyini omukulu Adams nga tetunaba kugenda mu bibuuzo bino olwaleero bantu bye babuuzizza biri wano biyitirivu biyise ku Facebook biyise ku WhatsApp biyise luddawa ku masimu ku messages mu ngeri ez'enjawulo nga tetunaba kugendayo wiiki ewedde kiki ekisinze okusanyusa era kiki ekisinze okusunguwaza nga weerera ngombo yo wiiki ewedde ekisinze okunyumira kiri kimu nti buli lukya buli wemba ku mpewo nfuna abantu abapya mu maaso gange buli lunaku nfuna waakiri abantu abataka wansi wabiri on average nga bapya oluusi nga mbamanyi abamu nga sibamanyi naye wiiki ewedde ekisa ekisinze okunyumira nayita abantu ku musomo ogwali ku head office ku Lwokuna nga bulijjo buli Lwakuna tubeerayo n'omusomo ne tufuna ennamba gye twali tetusuubira twategeka ebifo by'abantu nga 100 ne tufuna abantu abasuka mu 100 so weekend yange yagenda bulungi kuba lwali Lwakuna pozi ne ku weekend eno twabaddeko mu field emu n'abakyala betukola nabo naye abantu b'ekiyindi eyo ku mwalo badde situukangayo okutwalayo business naye abasajja batusanyukidde kiyinde ku mwalo eri ku nnyanja ne batuwa emmale ezitwenkana empuuta biki nga abamu baagala tuwa mmale bo bayingire mu system abaffe bakugaa nti tulina ssente naye ffe mutwale bino mulye ffe mutuwe coins babadde basanyufu nnyo actually bankoledde olunaku era sande mugamba wange yabadde mpanvu naye ekyanyiizizzaako kimu of course discipline ku kkubo ebiseera bisinga bw'obeeranga ku kkubo ng'ovuga driver yenna abali twaliko mu masomero nga batuyigiriza okuvuga batugamba kakasa nti gwe ategeere emmotoka okusinga banna abakuliraanye si weewaawo naye ng'era bulijjo ku kkubo ebiseera bisinga tekubulako musiwufu waliwo omuntu eyatucyankalanyizza yadde ayagala tuovertakinga tutaddemu double indicators tumulaga maaso waliyo abaliyo yagala kubatekinga kuduka budusa ababuuke nga bagombe ayambadde kombati y'amagye gaffe getumanyi agalina discipline kwegamba yatucyankalanyiza mu kugendera twabadde tutandise okutya obwekkubo tuliveeko tukomewo eka naye mukama katonda n'atuusa bulungi mu bufunze ekyo kyakunyiizizza nnyo omuntu ayambadde uniform y'eggwanga
nga ne moloka eriko namba yaffe yaggwanga usanga yabadde n'obuzibu yabadde yes naye ejjamu ebiseera bisinga ne president amukwata so gwatali president lwaki tuba na discipline ku kkubo wabeerawo kye bayita order from above kakati bwebanga yeze gwe ne bwobanga ye president of course yaba asobola okujja naye tewabeerawo order ng'oli yalina okusindika ekintu gweoba oyogera ki tewalira titwafuddeyo naffe twamubirire naye ekiriwo engeri gye yazeemu ng'akulaga oba tovaayo akukola ki so discipline kuba obulamu bungi nnyo ebiseera bisinga tomanya abantu bayimiriddewo ku lwange oba bayimiriddewo ku muntu oyo gwe mba ndi naye mu motoka so faayo nnyo ku bafamire abatali mu motoka ebiseera ebisinga gwe oyinza okutamulanga nga wa mugaso naye waliwo abadipendinga ku ye mabega bayitirivu webale nnyo webali eddala mukulu Sekajja project coordinator wa KRF era ekibuuzo kankisitule nkiweeko ne mukulu Alex atubuulire nga tetunaba kugenda mu bibuuzo kubiddamu gwe wiki yakuyisiza etya ewedde biki ebyasinza okukunyiiza biki ebyasinza okukusanyusa wiki ewedde mu bufunze yatambudde etya yansa walaba STV nasanyuse kubanga Wednesday nali n'emikwano gyange ku mpewo wano nengezaako okwogera ku bintu ebikwatagana ku bizinensi yaffe nze essanyu lye nafuna yadde mbadde sirina maanyi bulungi naye ate nenfuna abantu abasobola okunnoonya ne batuukako ne ku offisi era waliwo omwayitibwa More ne Angela abamu basobodde okuteekamu ku ssente kampuni yaffe ate ne bankakasa okuyamba abavubuka kubanga kati obuzibu tufunye nti abavubuka ab'omulembe guno tumanyi nate twesulirayo bwanagamba ne tulekera abantu bakinvinvi oba abantu abakuze emyaka nga betumanyi nti bokka be balina okusalawo so nengezaako okusanyuka nti omulembe gwa information technology tugenda kusoosowaza tutambuze tugende mu maaso naye kyasinza okumpusa obubi nga ogambe nti tulina okwogera ebyatuyisiza olwekya nze tewali yanyiziza naye nebaza Katonda nti nze ate nakuluse accident yabaddewo awo ku lwewakaliga netuyisa bubi omukwano gwange omu bamuwanisa amagulu naye nensobola okuwona endera nga nsobodde okukomawo ku ntoza kyamusizawo binate nibaza Katonda zaani ate asobodde okubanga mikwano gyange njogeramu awo Mukama tumwebaza ekyo kyabadde kizibu kyamaanyi naye Katonda tumwebaza nti yakwisiza mu buzibu obwo munaffe atulaba ku lutimbe lwa Standard Television olwaleero oli mu program eya 21st century era ng'ebeerawo ku lunaku olwa Monday okuva ku ssaawa 5 paka ssaawa 6 neddibwamu ku lunaku olwokubiri ku ssaawa 9 paka ssaawa 10 ate eddamu neerabikako ku lunaku olwokusatu ku ssaawa zezimu ku ssaawa 5 paka 6 era neerabika ate ku lwokuna ku ssaawa 9 paka ku 10 awo ne tugizaawo ku lwokutaano erabikako okuva ku ssaawa era 5 ez'ekiro paka ssaawa 6 ate neddamu neerabika ku Saturday kuva ku ssaawa 10 paka ku ssaawa 11 nolwekyo nkusaba bwobanga oli eyo ng'obadde olinamu kyeweebuuza oba kyewemulugunya oba kyotamanyi bulungi kirungi osobole okukitega olabe kubanga tulinamu ebintu bingi ebiyigiriza tulinamu abantu abaagala okutandika bizinesi asobola okugitandika omuntu ayanetaaza okufuna ekyokukola osobola okukifunamu eno program naye nga tukozesa latest technology okulaba nga abantu tubawa kiki ddala kyetumanyi biki bye tulina so abakulu bano abazze wano abali wano bava mu KRF bagenda kuginyonyola kyeki tulinawo abantu ababuuziza ebibuuzo biwerako naye nga mpozi nga sinaba kubeerako kibuuzo wano kyengenda okwanjula
ngenda kubanga nsooka mbuuze omukulu project manager atubulire KRF kyeki. Okay. Yes, kuba kati abantu olusi babiraba olusi mujjane muwogera naye abamu tebabaako kati waliwo abatweyuzeko nga ye program agiguddeko bugwi kati tamanyi bye biki bino bye tuliko bye tuwogerako bye biki. So muntu yeetaaga okumanya KRF kyeki. Okay, actually nga bubuzi bogambye nti abapya kino kyegendereza nnyo ebiseera ebisinga mu families ez'enjawulo osanga omuntu nga remote ye yakala teva mu ngalo buli kaseera abeera ku station era civil station eno bajagala nnyo olwe program zaayo ensengeka obulungi naye omwana omwe era atugambye olwaleero nti nali ntagala ngenda owulira cryptocurrency ng'ate nakyagala dda so n'ayimiriza station ye n'alaba STV. Now go ine yakajjaawo ku screen yo KLF eyitibwa KLF ba Korean Loan Standard Finance nga ebadde era ekolanga microfinance mu kaseera kano wabula ng'erina program ey'oku transforming okuva ku microfinance egende ku egulewo kibayita digital bank oba internet bank ekwasaganya n'ebyensimbi zino ezokyasa ekyabirimu ekimu enkyukakyuka ez'emu byensimbi nkakasa abasinga bagimanyi so eno tugenda kugulawo bank egenda okwasaganya enkyukakyuka eno ebe nga at least tetulese mabega wabula nga tetunaba kugenda mu eyo transformation tulina kye tuyita cryptocurrency oba sente zino enkweke olw'okuba bank ekola ku bya sente twasazeewo tuleme kukyusa sente zitali zaffe ne tuteekawo ezaffe eza wano mu Uganda zitutandise nayo actually tandikidde wano mu Uganda so tugenda kuba tudiringa ne KLF coin wenjogera ku coin ebiseera bisinga abasinga bagala bifaanaganya n'ezababba ne company abamu no bayita waliwo MLM companies ze bayita coin nga zajjanga MLM multi-level marketing nga tezigaba coins otekayo sente ne bakuwa amagoba naye abasinga bazigata olwaleero nkakasa mugenda vaawo nga muyiza okwawula wakati wa cryptocurrency omuntu yeetaaga okutegeera waawo baleme kubigatta kuba batuleetera bajja bagamba naye mwe ebyammwe tebyetubbe ng'ebyaluli omubuuza ng'ebiriwa nti kino ng'agenda okyogera nga kibiina ekyajjawo nga kikuŋŋaanya sente so tusobola okulaba ka vidiyo ako katunyonyola ki KLF coin kyeri naye KLF coin twatandisewo zino cryptocurrencies nga twagala banka yaffe ebe ng'esobola okuba ng'ekyusa eyamba abantu okukyusa sente oleeta empapula z'olina ne tukuwa digital currencies n'oleeta KLF coin ne tukuwamu cryptocurrency yonna ebiseera bisinga tukozesa nnyo eya bitcoin kuba abasinga gye bamanyi so n'oleeta coin yaffe n'ogula coin endala yonna oba n'oleeta bitcoin n'ogula coin yaffe okugeza nti singa nga bw'ogenda mu banka n'otwalayo sente eza dola ne bakuwamu sente eza Uganda naawe agenda okusuubula e Bulaaya n'otwalayo sente eza Uganda ne bakuwa sente za dola so eno bank egenda kuba yeediringa mu sente za digital zino ordinary banks ezibaddewo zo zidiringa mu mpapula oba kiyite fiat cash kati ebyo bye tugenda okuba nga tetukyaddamu kulabako anytime so omubufunze ye KLF coin era yensonga lwaki twagitandikawo okuba twagala tuyamba abantu bagende n'enkyukakyuka wabula enkyukakyuka ereme bakyusa ku mpaka kubanga oba baagala oba tebaagala ntera nnyo kikozesa balina okukyuka buli muntu alina okukwata ku kiyitibwa digital currency okay so mu bufunze KLF tweyanziza nnyo tweyanzeege omukulu Sekajja Adams webale nnyo webale eddala project manager kakati era kino ekyo nga bw'okinyonyodde kangende buterevu mpozi ngenda kusaba omukulu ali mu control room otuwe esimu yaffe ogiteekeko awo gye balina okuba kuba twagambye tugenda kubanga program ya leero tuddamu ebibuuzo tugenda ku interactinga nga abantu baffe bwe tuddamu bino ebibuuzo kubanga wano buli omu twataddewo ebibuuzo ebyenjawulo bye tuzze tufuna ngeze mbigabanya naye nga njagala kusooka kukwanga kino omukulu Alex akituddemu ono yabuuzizza era yasinzidde Abu Dhabi nga ayita ku mukutu gwaffe ogwa STV Facebook ng'agamba nti
lwaki cryptocurrency kubanga azaalaba program Quest TV kuno ng'era atugoberera live abeerako live ku mukutu gwaffe guno gwa Facebook kakati ng'agamba omanyi STV kyekola kati wano program kweri naye era kakati tulina bannaffe abatulaba ku social media gwe bali abali e Bulaaya abali luddawa bagoberera biki bye twogera so niyabuuzizza alabika nti naye abadde akyali analog naye kati yabuuzizza nti cryptocurrency bye biki kuba kati oli ekyakerefa kinyonyodde naye yabuuza cryptocurrency bye biki Kenyanza cryptocurrency bye biki kyagadde kufaananamu n'ekyo munafu ono omulala naye kamuzingira wamu nga biri gwalaba cryptocurrency kipya mu matu g'abantu kintu kipya ekitegeeza bwekiza mu lulimi lwaffe luno lwa bulijjo ekintu ekikweke oba ze ssente ezijja kuba nga zeekwese oba ziri encrypt obanga bwolaba bwe tukozesa email bagamba nti teekamu password yo kati password gy'oteekamu bw'obanga eri hidden ejja kweta bu star kubandooza ntegerekesa kati bu star bw'oba oteekamu yo gw'oba otegera nti nze mpandiika password tugeze password yange eri 777 tugeze naye bwembanga eri encrypted ejja kulaga those stars so kati sente zino zetwogerako oba ekigambo cryptocurrency gwe yabuuza oba naawe abadde tannakimanya leero yenkola nga bwolaba mobile money olwaleero mobile money is 100% crypto currency kubanga ze sente z'ofuna nga ziyise mu ngeri enkweke nti osooka kuteekamu kapiniko kali ne ziggulawo n'ojjayo kati enkola gye tugendako siwo ekibuzo naawe kyebakubuuziza enkola gye tugendako olwaleero yeyo enkola eya cryptocurrency nti omuntu ojja kubeera ne ssente tezikwatibwako wabula ziri ku ssimu yo yenkola ya cryptocurrency ng'ekolagana ne internet ndowooza nezaako okuddamu okay webale nnyo webalire ddala ndowooza nti omulabi waffe owa Standard Television ebibuuzo bino bye tuddamu byeyo byennyini bye muzze mubuuza era ono mukulu yasinziira Abu Dhabi naye kakati nga bwe tugenda mu maaso n'abagambye lindawo katono n'agambye nti n'essimu yaffe weeri eri ku 0738373452 osobola okutukubirako n'obuuza ekibuuzo kyonna ky'olina abakulu bagenda kuddamu tugenda kukiddamu bulungi nnyo tetwagala leero tetujja kubirinda nnyo kujja gye busembera kuba nabagambye nti puroguramu y'olwaleero yo eri interactive esebo tusobola bawuliza eyo kale sebo naffe tusanyusa okuwuliza amanya mwogera ne Bana Mose esebo nsinziridde wano mu Lubaga esebo ya ebintu kati kambuza ebibuuzo bibino ebyange esebo difference ki eri mu crypto simanyi ogise cryptocurrency between crypto I don't know and bitcoin okay concern no tulina ekigambo bitcoin and even that currency you have come with it okay with coin with KRF coin oba cryptocurrency enjawulo wakati wa KRF coin ne bitcoin yes sebo ekyo kyenja okwagala kuzziramu ekyokubiri ekirala njawulo kiri ku kyo nekya mobile money okay wemba ngenda kugula for example kati Uganda tukyali mu nsi zino ezaffe zitandika okwenoonya nsobola kuba nina byenjagala okugula b'abazungu batuyitako dda olaba tulina mastercards and what etc even visa kuba mu Uganda ne visa tusobola gikozesa gula kyoyagala bw'oyagala gikozesa ojja gikozesa kibale nnyo kati awo tunakola tutya okulaba mbu tulina bye twagala okugula nga tukozesa system yamwe mugenda kuwa devices mugenda ziwa
abamaduuka supermarkets abamamotoka buli kimu kyonna ekiri mu transporting and buying and sales mwinagulize mugenda bawa chips zetugenda okukozesa obuba sebo tugenda kumanya ekyo ebyo ebibuuzo bibiri webale nnyo webali eddala ogambye mukulu wani amannya nze Bana Moses biride mu Lubaga kale sebo tweyanziza nnyo bwana Bana Moses omukulu ebibuuzo mubiwulidde nga bwe tugambye nti programu ya leero tugenda ya bibuuzo ababisindise wano n'abo abali kati ku live babituwe nga mubiddamu kakati kyenandyagadde kale sebo naawe webale kulaba sebo abanya mwangedyeza mbere ne semuto mwanga tusanyisa okuwuliza bwana mwanga semuto sebo ekibuzo kyange kigamba sebo nti okugula emigabo enkamange nguzamu sebo nti okugula emigabo otandikira ku sente mmeka 5,10 20 bagenda kuddamu sebo webale nnyo omukulu asinzidde ku saidi ya Lwero Triangle tugenda kuddamu sebo webale nnyo akati abakulu bano ababuuzizza nandyagadde ebibuuzo kati bino ebiri bano ababuuza kati live tusooke tubaddemu tusooke bano bennyini kati abali ku mpolo then tulyoke tukwate bino ompayo omukubi omu yekka tuddemu ebyo tusooke n'ebyo alo ali ku nsimu sebo oli ku STV sebo tusanyisa okukuuliza sebo alo kale sebo naye ujebale kakati njagala mukuyamba mwoyo agiremu ekibuuzo kino kupeji yaffe ya KBF waliwo peji eno eraga pakeji ezi nga kuliko wekire animationesa campaign yesebo ekibuzo kakati peji mukwanda muginyonyole kuba yokagisitegede esigadde mbitegeera bulungi kumanya kiki ekitegeeza kale sebo obaddayani sebo kale abakulu musooke muddemu ebibuuzo by'abantu bano abakubye direct kati kubanga batulaba kati essaawa eno newankubadde nabana ababuuzizza nabo bali ku line naye katusooke tuddemu bino ekisooka abuuzizza omukulu abuuzizza enjawulo wakati wa crypto ne bitcoin era naye nemwongererako n'ekirala nti ayinza n'okwagala okumanya wakati wa KRF ne bitcoin yes actually kanze nziremu enjawulo eyo then najja kubawulya wakati wa crypto ne mobile money cryptocurrency ze sente nkweke mu bufunzo obutensumbuwa nnyo manye ebiseera bisinga obweyagala oyita ebibuuzo beera brief and precise naye bweyagala okunyonyola ennyo okyankalanya ate omulabi kakati sente enkweke zonna nga tezisobola kukwatibwako nga zitambulira mu kyetuyita virtual format oba mu mpewo oba mayengo ezo zonna zibeera cryptocurrencies wabula bitcoin era nayo kika kya sente ezo ekimu ku ebyo ebika bya sente nga bwolaba LF coin bwolaba bitcoin ethereum n'endala nyingi nnyo eziri ku ogogoyogedde kwaka ekitegeeza ayinza okigeraageranya nga bw'onaalaba sente zino ez'empapula waliwo dola waliwo pawundi waliwo ne shillings zisigala zonna sente era tuba tutaminga fiat cash oba fiat currency zonna dola euro pound zonna zigwa mu kika kyekimu nti zonna sente ezigwa mu kiti kya fiat za mpapula okwatako nkwate however sente zitakwatwako zonna ziyitibwa cryptocurrencies so bitcoin era nayo category emu ku cryptocurrency just example so asobola 777 asobola bawe enjawulo wakati wa crypto ne mobile money okay kakati
yadonyeddeko katono ku Bitcoin naye kangezeeko okukira oyagala kugattako Bitcoin olwaliro ye yakula yagenda dda kibayita public yagenda dda katale naye currency naye ekola olwaleero era mobile money yali etandika saagala kukulambula nnyo naye kampite mu bufunze nti mobile money olwaliro gye tulina naye actinga mu ngeri ya cryptocurrency mobile money kubanga ze sente enkweke wabula enjawulo eriwo zino ze sente ezitambulira internet ze sente zitambulira internet kati cryptocurrency ze sente zetutambuliza ku mayengo oba ge kituyita amayengo internet kati mobile money yo ate yakola oba ina kibayita boundaries akoma tugeze mobile money wa Uganda akoma Uganda mobile money wa Rwanda akoma kati sente zine zaffe za internet zo tezina boundaries kishingeza ko kunya cryptocurrency njalo ujabuza nti ekwataganira wa ne mobile money kati zine zaffe zo tezirina boundaries nti osobola ze sente zigenda kubanga zikora gwalaba ndo tudde wano omuntu ali Canada omuwereze sente ezo kakati mu oyagala oba toyagala zigenda kutandika okukola natugenda zikozesa nga bwolaba mobile money olwaleero oyagala oba toyagala ate Bitcoin yo yatandika dda naye kati mobile money oyagala oba toyagala wayagala gula airtime. That is the only process mwoyita tebakyatuwa buno bupapula nnyo kugamba nti kwata akapapula kola ki batugamba obuntu bwaffe tugenda bujjako oyagala batuyagala ojja bukozesa onagamba nedda onzijukiza lumuna afuna kunugeraga nti misi yaganye na buno bupapula buno obwa mobile money buno obwagundi bwa airtime bwe batakula tikati yabuganye buleeta kasasiro yabuganye teknology yazalwanyisa ekintu kati siyakulaba abantu bakyatakula bebusiba muvako batino ne balaba esente okuba akakapapula no sente okategeka eddagala erya scratching yano sente naye nga tulina the easiest way eyokozesa sente ezolina ku digital nga togenze byakutakula ate bupapula kulaba namba ate ziri era gye bujja kusaba ogunda ajja kuntirawo ka video ke nabo wali nti kati n'emikutu egy'enjawulo zi Facebook na kugura ebintu mu supermarket wonna onogenda gye tulaga oyagala oba toyagala ezo sente zigenda okuba leka kutukanga naawe oyagala oba toyagala ebipapula mugenda kubitujjako kankolake olaba ku programu eyo eggwanga erimu erya China oyo agenda kugura enva akozesa sente za digital mbalaba wali baabo tebakkiriza akutte gundi si atiya kumute amulisa ayogera aba tuyagala omutwalira sente z'empapula gamba twala mu supermarket gye tugenda nti wosanga ekintu kyonna kirina serial number gitume barcode kasita kantu kali kakozesa okuteeka wali ne kakaaba nasikalinga nanti otaddeko sente kacu nga zigenze ku kyugu kati naawe ze sente ezo zibagenda okugamba kijja kubuukako nga bakedde bagamba bannange eno supermarket ozenete tukkiriza onagula kagaali naye asikaninga asikaninza tewali n'atendant ogula buguzi n'ogenda ye cryptocurrency oli mukututiisa omanyiwoga nti so kakati eyo enjawulo gye mbadde nkulaga ku cryptocurrency ne sente zino za mobile money kati eno cryptocurrency nze nsaasira lwaki nkiremerako nnyo gwanaaba nga tagitegedde olwaleero okukosa mu maaso eyo mugamba yi nakitegera naye lwakisakibu nga bwe tugenda mu kalango mu bulango bwa bakama baffe tugenda kuwumulamu
mbadde njagala okwoneko katono ku nsonga ya packages zammwe zino omusajja yazibuuzizza kibuuzo kino mbadde yatukimalira eddala ekyomukulu avudde saidi z'eruwere eyo saidi Godfrey badde nsaba okwongerako ku enjawulo wakati wa mobile money ne cryptocurrency nti bw'otereka mobile money akakadde kamu ku ssimu yo newekamalako emyaka 10 era wolikajjirayo bali kutemako tekeyongerako wabula katemwako buki wabula tereke miliyoni emu bweti ku akawunti yo nga ya cryptocurrency yonna oba bitcoin oba KRF coin oba ethereum oba endala yonna oluvannyuma lw'omwaka gumu nkakasa nti ziyina okuba nga zeekubisizzaamu ebitundu waakiri 2 ku buli 100 ekitono ennyo nga zo zeekola zeekubisaamu mu ngeri y'enjawulo olw'ensonga nti usability abantu gye bakoma okuba nga bazigula obungi zibeera traded ne zikola amagoba mu nsi yonna tutunulya globally kubanga yakugambye zino sente zisukka ensalo so zibeera traded mu nsi yonna okutradinga kitegeeza okugula n'okutunda sente ezo waliwo abagikola nga business nga olaba forex bureau bazireetera ebiseera ebisinga okulinnya n'okukka abantu gye bakoma ozikozesa nenzija ewo nengula ekintu nekusasuza ezo sente kitegeeza nzijje ku akawunti yange zize ku yiyo so mu process eyo zicollectinga sente nyingi kwegamba zo zikula era zikula ne zireeta amagoba wabula zino companies ezibadde ordinary banks ne mobile money n'endala bali so mean nti amagoba be bagalyanga bokka naye nga nabo bakola amaki amagoba kubanga bonna balina kye tuyita banka tulina banks zaffe bakola kye bayita fixed deposit okola fixed deposit baba bakuwa gundi bakuwa interest era oziteekayo nezikola bameka bakola interest bakola fixed deposit omuyizi ali emakerera asobola okukola fixed deposit account sibangi ne fixed deposit account percentage ki gye bakuwa eri relevant okubanga oterekayo omwaka mulamba neterekayo miliyoni 50 ne mumpa 8%. Tujja genda mu bya banka eka tubireke kulipoka isoko otwinyonyole akati oli azitaddeko nezikula kati waliwo ekifaananyi kye bakulaze ku ndabirwamu yo baku screen nti essaawa eno coin emu ya bitcoin egula obukadde 35 present omukoze bulungi miliyoni 35 za Uganda n'emitwalo 6,12 ekoini etya emu era ekulaga ne graph nti zalinnyako ne zituuka ne ku bukadde 46 oba 47 ne zimala ne zikka ate ne zitandika okuddayo buto so kitegeeza singa kakutanda n'ogigula ng'ekyali ku 20,000 eza Uganda oba ng'ekyali mu miliyoni nga 2 oba 4 essaawa eno yali badde koledde obukadde 35 okuva we yatandikira paka kati siyitirivu so kati tosobola gigeraageranya ku mobile money ne baba bakutenda waliwo ne yambuuza edduka etyo okusinga dola kuba ye gyamanyi eno currency abaganda bagamba omuntu gyamanyi enkuba gyetonya okay nga tugendako mu kuwumulamu katono mbadde njagala ne kino mukimalirizeyo ddala ekya package oli yabuuzizza nti omuntu afuna ddi kiki atandikirawa akomawa bw'abanga yandeetaaza okwegulirayo okwo waliwo packages oba ajja n'agulayo emu n'agenda okay kakati omuntu yabuuziza ekya packages tuyina package esookerwako mu KLF coin etandikira ku mitwalo 26 twali tutandikira ku bukadde 2 naye abantu bagamba nti mugamba eno yaffe yawano lwaki ezo sente nyingi nnyo tetuzisobola so netuteekawo nti starter package egula emitwalo 26 ekuwa coins 1,200 nga bwolaba ku screen yo $65 so package yokubiri eyitibwa bronze package egula emitwalo 8 kati giri 82 twayongeddeko yali nyemu okusinzira ku baguzi abeeyongera buli lunaku silver package egula millions 2 n'emitwalo 2 ekuwa coins omutwalo gumu gold package egula millions 4 n'emitwalo 2 ekuwa coins emitwalo 2 platinum ya millions 12 n'emitwalo 2 ekuwa coins emitwalo 6 diamond package egule millions 28 n'emitwalo 2 premium emiliyoni 5.2 n'emitwalo 2 crown edirire esembayo egula miliyoni 10 n'emitwalo 2 ajja nezisingako tukubisa yesebo ndabawo ne current you can redeem osobola okuddira coin zo nezifuuka nga security neweewolirako loan mu KLF coin oba KL standard tuwola bannayuganda nga tukozesa coin zaffe ng'omusingo toleeta banka isimanya toleta kyapa kyo kyattaka toleta akaadi ya mmotoka
sigala nabyo bo bitwalo wewolereke walala naye ffe twagala investment yo yokka. Webale nnyo webalire ddala omukulu webale okunyonyola ekintu ekyo kakati ndowooza nga tugendako mu bulango njagala okwebaza mwena ababuuzizza ate n'ekirala nti tugenda kwongera okubawa omukisa essimu yaffe weeri 0708 37 34 52 osobola okutukubira ate ng'era bw'obanga tosobodde kuba nti okuba eyo osobola okuba gy'olaba wansi eriko for inquiries business call n'okuba eyo 0702 98882 era eyo osobola okuba nga tosobodde kukuba ku mpewo direct n'okuba ku eyo basobola okuddamu buli kimu kyonna ekyetaagisa. Ndowooza nga producer atwalako mu kuwumula abakulu ngenda kubazza basobole okuba nga batwala ebibuuzo bino bye tulina kubanga ebiri ku lisiti nabyo mbiraba bwebiri wano mugenda kubanga mubiddamu byonna abantu baffe basobole okufuna ekyo kibasuubira okuva gye tuli. Mwebale nnyo mwebale eddala. Thank you for watching Standard Television. Yes, we can. For the first time in Uganda, we are launching a virtual online trade show. Can you imagine having a trade show on your PC, on your mobile phone, 24 hours, 7 days a week, 365 days a year? Stack Online has made it possible. Log on to www.stackonlinetradeshow.com or download our app from Google Play Store or Apple Store. Seek, find, trade with Stack Online. My Ugandan people, I come to you now at a time when all seems to be lost. A time when our own people have lost faith in our work, in our talent. They say our actors are bad, the lighting is bad, the actors are fake. They don't know what we go through. Well, we say, come, see what we are doing. What our Ugandan cinema is all about. So as we march to the National Theatre every first Wednesday of every month, we will watch, we will support, we will see our very own Ugandan cinema. The Uganda Cinema Night, National Theatre, every first Wednesday of every month, screening exclusively Ugandan movies at 10,000 shillings only. Support Uganda film industry. Watch Uganda. Mulungi atulaba ku Standard Television STV. Yes, we can. Tukkiriza nti tusobola okuyambako ku byokola, tusobola okukyusa ku bulamu bwo, tusobola okubaako ekitundu kye twongerako ku ggwe. Ensonga lwaki olaba tulina programu eno eyekyasa ekyabirimu the 21st century. Tukkiriza nti abantu bangi balina ebintu bye bakola naye ate era waliwo bingi mutanaba kuyiga. Ensonga lwaki Standard Television etaddewo programu eno mu byenfuna mu ngeri okutunulira tekinologi nga bw'atambula. Tuzudde nti ensi ezirina ezigobera tekinologi obulungi oba ezimukkiriza zikulaakulanira ku speed okugeza nga South Korea. Speed gyekulirako y'amaanyi nnyo. Essaawa eno tugezaako okulaba nga tuyita mu bibuuzo bye mubuuzizza. Waliwo bempulira abali ku layini zaffe. Tewali tabu mutuwe asobole okutubuuza tusobole okumuddamu. Hello? Hello, Sebo? Hello? Hey, Sebo? Yeah, sir. Kale, Sebo, oli ku STV Live? Yes, sir. Tunatembuuza. Nti kati nze senga mbeera nga nagula koyini. Senga mbeera nga nagula koyini za $2 million. Naye ate
kati wenzigula ntandika ddi okwewola ogasanya bewandisa na buli kimukola process yonna ntandika ddi okwewola ssente kubanga nyiza okuba nga nali oba ngenda kutandika kuzimba mu kapolotikanye naye kati miliyoni 2 n'esooka nzigulamu koyini ezo njogera ne mwani ono ssebo era osinziddewa odduse kale ekibuzo kasa tukifunye tugenda kuddamu ssebo bakulu bagenda kuddamu bulungi nnyo njagala alo ali ku simu oli ku Standard Television live alo ssebo naye gye bali koyini bino bwokula kati nga bronze ya mitwalo 8 koyini bino zigenda zeyogerako oba zisigala wabali mitwalo 8 koyini 1000 ziba zeyogerako oba zisigala mwami wani ono ssebo negyosinzidde wakitatamakarini nkubiddeeko mu Lusanja kale ssebo webale nnyo tugenda kuddamu ssebo Nanangi bakuru bakubaza okuweereza akamwe ssebo nagi amanya ndi muwangiriza ngera kyoga ssemigo ssebo enkola yagenda yatuuka district abantu abasinga ne bagiita bamu naye tetumanyi ngafe abamu tukyagaanye nti tugitegeera bulungi temugitegeera bulungi enaetabisoba kunyamba abesse muto ombuli entugentekayo emitwalo 26 nkuluyamuwa amaguga gabamubeega kikoneebyogyakutuyabe okunyumya abasane bange webale nnyo ssebo ekibuzo tukifunye bulungi era tugenda kuddamu webale nnyo ssebo alo ssebo oli ku Standard Television live ssebo njala kubuuza ku bitcoin ssebo tukuwulira bulungi kakati ekintu kino nkipawulinze ennaku eziwerako kati naye neebuuza security enganza ataddeyo sente eriruddawa oli mukulu ani ono Sembati Ahmed ali Masaka sebo webale nnyo ssebo webale nnyo okutula abemasaka batulabe tugenda kuddamu bulungi ssebo tuweeyo omulala abantu baffe bawa omukisa basobole okubuuza ebibuzo bino ebibuzo bibazaamu amaanyi alo ssebo oli ku Standard Television live ssebo gyebaliko wangi sikuwulidde bulungi awo ogambye otya tetukufuna bulungi mukulu kirabika TV yo togikendezezza abuza akatale ka alo tukuwulira bulungi nyabo live ku Quest TV kyembadde mbuuza bitcoin eyo KRF coin oba oguze KRF coin nengula coin zammwe tukuwulira genda maaso n'ekibuzo mutulaze ze mwamufunako yetubagumyewo omuntu wangi uganda siringi oba just nazo ziba mu bino sirona ya bitcoin naye kino kitamu kimu ekya bitcoin kizitowa sente mmete za uganda siringi tugenda kuddamu bulungi nnyabo osinziddewaawo sinzidde kabowase jevina ogamba jenina jevina wange jogina mukyala jogina wamutejevina ngera mukabo tuweeyo omukubi omu tugende mu maaso tuweeyo omukubi omu alo ali ku simu alo ali ku simu alo
Hello, oli ku STV live sebo? Njera na kwa sebo. Kale sebo nawe gye bali? Wakati nze Mukembo Agro na Matuga. Masaka? Mukembo Agro Matuga. Matuga esebo? Wakati tuendeza naulira ko nabeta unakweza ko wapi nga kwatagana n'ebya sente za Uganda bamugoba gundi yamwe yaleeta omugobi owatiki so tugenda kuddamu mukulu Agure Matuga. Amina so webale nnyo okulaba STV. Hello oya yakisebo kale sebo naye gye baliko wali online business endala bw'oba ogenzeeyo nga bakugamba omala okuyingira n'okuleetayo abantu abalala babiri nendo bweri oba si bweri njogera ne mukulwani ono agise njogera ne mukulwani ono era luddawa osinziddeawo abitasani watwakobidde enopereero kale sebo asa tugenda kuddamu sebo kale producer ojja kusooka olindeko ku masimu katusooke tuddemu abakubi bano bonna abakubye tubawe answer simanyi oba tagenda mubawulidde abantu gwe bali batulaba era program bagisiima so nsaba mubaddemu ku speed tusobole ate n'okuddamu ne bano abawandiise waliwo n'abayita ku ssimu eri endala ey'ekyama naye musooke mulindeko engeri gye tukyali ku mpewo mujja kubanga mukuba oluvannyuma ate tubaddemu pozi atasobole kuba nti oyiseemu bulungi okubuuza ekibuuzo kyo oyinza okukubeera ku ssimu eyo eri wansi 0702 98082 oluvannyuma nga tuvudde ku mpewo ebibuuzo bijja kuba byedda wamu n'enkya wonna tewali buzibu osobola ojja essaawa yonna biseera ebyokukola tukuddamu kati ekibuuzo katusooke n'ekyasoose ekyasoose oli yabuuzizza ku looni nti bw'abanga amaze okufuna package ye looni bagimuwa ddi eya 2 million eya 2 million yabadde example ya tugenda kulwawo olwakadde mukama wange bw'oteekamu package ya millions 2 okudda waggulu n'oba ova ku kizimbe kyaffe waggulu kuba tuli ku mwaliro gwa mwenda ku Church House n'oba ova waggulu ng'okkirira ku level esooka ne bakubira essimu nti ate omwana ewaka amazzi g'obuugi agalinyeemu bamutwala mu ddwaliro weetaagamu akasente ofunyewo emergency situation kyentegeeza kyukirawo dde ku office immediately nga tonnaba na kutuuka wansi oba olina endagamuntu oba ekijenkana n'akafaananyi ebintu byokka bye twetaaga komawo ku office yaffe awo wennyini tukuwa sente tukuwa looni tusobola okukolako looni yaffe ebeera etwala olunaku ekinene nnyo oluba lumu okuba nga ogifunirawo so tukusaba obe ng'otambula ogirewo okomerewo mangu immediately oluba okuwulira nti waliwo emergency etuusewo tetwetaaga kuwa bbanga nti myezi 3 oba 4 ndowooza muzeemu bulungi neyabuuzizza ku kya system website yaffe alabako nti weekly pay monthly pay omuntu oyo ngenda muddamu nti nedeyire osobola okukola KLF coin oba KLF nga business kikwatagana n'ono asembye abuuziza ku MLM network omuleeta abantu biki osobola ogikola nga business oba okufuuka investor n'oteekayo ssente n'ogende waka n'okola ki n'osirika kubanga ebiseera ebisinga luli ku lwokutaano nabasomesa ku kituyita leverage oba ku mande nti twagala nnyo okukola business ezituwa emirembe nga teweetaaga kubeerawo physical obudde bwonna so osobola okuteeka ssente zo millions 2 n'ogende waka n'oresting assured nti olina okufuna millions 4 okudda waggulu oluvannyuma lw'emyezi 18 oba si kyo n'oteekayo millions 2 n'ogamba nti kanjagalize ne bannange si otero kiyita okwagaliza n'obagamba mujje mulabe ku mukisa guno just in case bwe bapiikinga interest tokikoledde bwereere tukusasula so tukuwa commission era commission sigenda mwogerako kati olw'obudde naye tukuwa okuva ku bitundu 18 ku buli 10 sente zataddemu okutuukira ddala ku bitundu 23 togenda bisanga mu kampani yonna esebo abo babiri mbazzeemu so olubuuzo ekirala waliwo ekibuuzo ekirala n'agambye nti coin eincreasinga ddi eincreasinga etya ddi lwengiraba nti kati erinnye kijja kitya okubeera nti erinnye
In fact nze nga wenchikutte yabuuziza nti bwengula coins zange tugeze emitwalo 8 mampa coins 10,400 kati ze 10,400 zikula zitya oba zibeera zirinya oba nkyabadde nti muwendo zibadde 10,400 n'osangako 15 oba meka nedda zirinya mu price value ojja kusigaza 10,400 naye bw'obanga tugezeko bino gikubidde ku 2 egende ku 3 egende ku 4 egende ku 5 egende kutuusa olwotuuka ku 10,400 n'okweyongerayo naye nga value yerinya koyinzo nesigala omuwendo gwego. Webale nnyo webalira mu bufunze zo zirinya so era tajja kusanga zezimu. Omulala yabuzizza nti wateekamu emitwalo 26 how do I benefit? Era kijirawo wamu era nti emitwalo gya 26 weba kati koyini emu eri ku sirinsi 2 ebya Uganda oluvannyuma lw'omwaka 1.5 egenda kuba eri mu 10,400 yateekamu 26 asuubira okulaba ku millions 4.8 ku akaunti yo z'osobola okukozesa mu business okugulamu ebintu byonna byoyagala mu supermarkets ne maduuka gonna g'oyagala. Olwaleero coin egula sente mmeka? Era waliwo akibuuzizza nti mu za Uganda eri mu sente mmeka omukyalo oyo abuuziza eki kibuuzo. Essaawa eno coin yaffe emu egula sirinsi 2 ebya Uganda. Bitcoin emyaka 10 emabega yagulako ku sirinsi 2.5. Essaawa eno emu egula million 3.5 nga bw'ogirabyawo. Kati ayagala okubeera mu present nga tolowooza ku future oyinza olowooza omwaka 1.5 guli wala coin emu yaffe yakeerefu okubeera ku 10,400 naye zikusange zireme kuva wa mabega. Webale nnyo waliwo ono abuuziza ekya security eri ludda wa bw'ateekamu n'agula coin zino security eri ludda wa titemugenda kumubba security baweemu njiddamu omulundi ogwokusatu kuba naakajjogerako emirundi ng'ebiri bw'oteekayo ssente zo any amount newe guba mutwalo KL Standard Finance nga microfinance ekuwa garanti ya ssente principal amount ssente z'osize okufuna amagoba tukuwaako garanti nti ziri safe olw'ensonga nti newoozitwala mu banka millions 2 oluvannyuma lw'omwaka 1.5 tojja ssangayo 2 ojja ssangayo ziri less nga basazeeko ekyagezaawo biki ziri mu million 1.9 10 baliridde so ewaffe tukugamba ebbiri zo ojja zisangayo singa akyogera si yakireta bye tubala byonna bigwa buki ekitasoboka kubanga revolution gye tulimu so meaning tukuwa security tukuwa garanti ya ssente zo ziri zotaddeyo bwe tumala ozikuwanga waziteekayo then nga twogera ku kya profits nti kati owadde oyinafuna millions 4 naye tetusobose olwera kino nakiri nga tutula ku mmeeza naye nga zeteekayo ziri ki ziri safe. Nfunye ka message wano nti omukulu general manager wa KRF naye alaba omukulu Alex Kayondo webale nnyo webale eddala okulaba ate ne maama wange naye bagambye kwali ku mukutu ali mu kulaba naye naye agambye nti TV tagivuddeeko kagirabe ne mukyala wange webale nnyo. Then waliwo ono abuuzizza nti kati zino coin bazigula wa bazitunda wa essaawa eno kiki kye musobola okuzikozesa kubanga muwoza coin muwoza KRF coin simanyi wati coin Alex coin ani coin kaiwa coin kakati babigula wenna muzitunda muzikozesa ki waliwo asobola ozigula kati kakati nja kukizingira mune wano okwongera ku kyono katono nnyo coins waliwo omuyangamba nti nzija nakiveera nenzeetika nengenda nazo bw'ojja ne ssente zo ojja ku ofiisi zaffe tugeze olina million 2 olina millions 4 olina ene package gy'okyuzize gy'oyagala tulina ofiisi zaffe awo ku Kyamutawa level 1 wetusangibwa n'amasimu ago gabateebwako bw'okubako n'ofuna ekituufu naye bw'omala kugula coin zaffe enjawulo gye tulina ssebo coin bw'oba ogiguze kitwalire ddala 10 ku 10 ng'oli akutte emitwalo 5 oba 10 oba emitwalo 10 n'agenda ku mobile money n'agamba mundipositingire ssente zange ku ssimu n'avaawo nazo
fe tujja kuwagala nti tuganye nera ne sente zo ovuddewo nazo okyusa bukyusa bwenjawo eriwo okyusa bukyusa egamba asobola ozikeberako ne wano ku ssimu ye n'aziraba nakweziri era avaawo ng'ali nazo. So ate n'ekirala mpozi kye mwakoze nti omuntu asobola okugula ebintu ku maduuka ag'enjawulo ng'akozesa kyembadde njagala okuonako nti tulina ba members oba ba partners abalabye enkozesa ya cryptocurrency n'ensi waweeraga ne batusaba batwegatteko. Tulina STV eno yennyini gye tuliko Standard Television kasita njogera ne mwenye waali oleeta coin zo n'oleeta n'olanga bizinensi yo ate bw'osasuza coin akusalirako. Kino sebo nze nkyegamba abantu bw'osasuza coin zaffe akusalirako. Bw'oleeta coin zo ku Dondolo market shop oba ku shop edduuka eriri online togenda disanga wantu bonna wabula ku internet osobola okugulayo buli kyoyagala okuviira ddala ku inputs paka ku bintu ebya bulijjo kasenya sabuni n'ebirala n'osasuza cryptocurrency eyaffe eyitibwa KLF coin. Osobola okugenda ku masomero nga Namasuba College of Commerce omwana n'asoma ekyebye emirimu gy'omutwe n'osasuza cryptocurrency ne bakusalirako. Osobola okugenda ku Quix application eyo eyitibwa Quix KSY application eyo erina amalwaliro ag'enjawulo wano mu Uganda ina supermarkets n'ebirala. Osobola okugenda n'ofuna services za medication n'osasuza Quix app ng'esasula cryptocurrency za KLF. Mu bufunze kakati omuntu asobola okubaako n'ebintu era wadde coin yagifunye agirinda okukula naye bw'aba afunye ekizibu alina kyayagala okukola waliwo era ebifo byasobola ogikozesaamu webalire ddala. Kati waliwo onondoza katusembyeyo ono agambye nti owa Bank of Uganda bawulira nga bamugobye nti sente zaabula ekitegeeza omulina kakagobya omukulu oyo asonyiwe avudde matuga. Tuyinza okwogera ebikunyizo ayinza okuba muganda oba relative wo naye ku buli amazima ebyatuuseewo mu Bank of Uganda tebinayo bikwatira ku KLF coin. Ebyatuuseewo mu ofiisi ya Prime Minister olwaleero tebinayo tukwatirako. Ffe tukola mulimu gwaffe ye revolution oyo yenna anagyekiika mu maaso ajja kuba agibwawo revolution ekoleki eyitewo osonye naye nagezaako giwakanya ajja kuba agibwa mu layini abagitegeera bagikoleki. So omukulu oyo okugobwa tekyabadde kuffe wabula kiyinza okuba nga kyabadde ku mulimu gwe tekinayo kitukwatirako sebo so totusibaako matugambe. Okay kale tweyaziza bane akadde waliwo abuuziza multilevel marketing yes ebiri zikatiriza kino bw'oba oyagala okukola KLF coin nga business tolina kirala kyotukolera okujjako ku marketingira. So market yenna ayeetaagibwa oba kitunzi weetaagibwa oba oyagala okulabikako ngaffe oba n'okutusingako oli wa ddembe ng'okozesa mwago ng'emmundu jangu ffe tujja kuwa ekyokukola n'oba tolina capital. Ebiseera ebisinga Mr. Godfrey Kayo abagamba munje tubalage esente bwawe ziyinza okuva oyinza okuba tolina capital naye nga ffe tuyinza okuyamba okufuna capital mu bantu. Ebiseera ebisinga bagamba obugagga buli mu bantu so oyinza okuba obuyina naye nga tokimanyi capital mu mwago n'amagezi go. Siibuliraawo wennyini okusakanya kuba nyinza obutadda gy'oli kituufu neyanziza omukisa ogutuweereddwa olwaleero okuba ku mpewo za STV nate nsigadde ndi Sekajja Mudashiru Adams project manager KLF coin. Oba tomatidde oba wikyalina kyomulugunya nze ntuula ku head office Church House wetusangibwa ku Kampala Road ku mwaliro ogw'omwenda gwonna gwaffe oba osobola okunkubira ku nnamba eyange eri 0705555710 nenkuddamu oba nenkuyamba oba si kyo nojja ku Cham Towers abakulu bano bentuddemu we batuula bo basalawo kubeera mu bagagga bannaabwe eyo naye nze nja kuyamba omuntu wa wansi yenna n'oyo yenna ayina obwetaavu gyendi. Mukama Katonda abakuume ntumirako ttiimu zange zonna mu Uganda n'ebweru waayo mwe munfudde ekyendi ate mbasaba twongere obwa solidarity. I will salute you. I say in out. Okay, thank you. Omukulu 777 ekyemanyi ebibuuzo waliwo ebyaleeteddwa byavudde ku mutimbagano n'ebirala ebimu bitulemesezza naye nga bw'osiibula oyinza okulondamu kimu kyokka
okiddemu era bw'osiibula oveeyo waggulu. Neyanza kakati okusingaliriza kyenjagadde okutaanyaako waliwo eyasembyeyo yabuza ekibuuzo nze kyeyambuza kibadde kinene kya bukadde 10 yabuza ekyobukadde 10 naye nze sigenda kusobola okinywera ku mpewo kigweyo naye mu bufunze obukadde 10 after 18 months ojja kuba n'obuwumbi 2 wazemu n'obuuza ozijjayo zonna n'ozitwala n'oleeta kisawo n'ozeetika n'ogenda nazo nebigwayo mukoma anseri nedda tozijjayo zonna osobola kujjayo naye nga yo esigala ekula esigala etambula okutuusa Yesu lwalidda kati ebisinga ojja kujja ku kubanga yo koyini egenda mu maaso abasinga moment after 18 months liira ewedde kyo kisigala kitambula naye nja kusaba ojje ku kyamutawa kubanga olwakadde tusobola kulambulula byonna nze wentuula se corporate office obuuze buli kyonna kyoyagala ku mayiro awo ogusooka oba okuwe ku simu yaffe 0774 72 68 0774 72 68 62 osobola okuddamu buli kimu kyonna oba weetaaze kubanga kadde ka studio tekabeera ku ludda lwaffe. I sign out. Bye for now. Sigadde nze 777 Mugisha Alex. Yebale nnyo omukulu Mugisha Alex leader ate era nga oli business development manager. Kati ebirala byonna ndowooza tujja kuba nga tugendako abantu abasinga obungi ndowooza ebintu mbirabye. Omukulu project manager azzeemu ebibuuzo ebisinga obungi. Mukulu 777 ebibuuzo babikwataganyiza. Kiba kitegeeza nti ebintu byonna bisoboka. Olwaleero njagala okwebaza buli muntu yenna omulabi waffe olwaleero ali ku STV nga era obadde otugoberera kuva we twatandise paka kati. Njagala okubajjukiza nti programu eno ebeerawo ku lunaku olwa Mande ku ssaawa 5 paka ssaawa 6 ate era neddamu ku Lwokusatu obudde bwe bumu ne ku Lwokutaano. Naye ate tubeera ne repeat okuva ku ssaawa 9 ez'emisana paka ssaawa 10 era ez'emisana ez'olweggulo. N'olwekyo obanga wagisubiddwa oba wali wagisubiddwa olwaleero essaawa zino ekiro kino asobola okugiraba enkya kuva ku ssaawa 9 paka ku ssaawa 10. Ate bannaffe abali ku mutimbagano bali ku social media mukimanyi bulungi nti ku Facebook oli waddemba okugiraba wonna. Osobola okuteekawo okubikkula wali STV n'osaba live n'oteekamu the 21st century program. Era ojja kubanga ogiraba essaawa yonna kweri. Njagala okwebaza mwenna ababaddeko ku live abali ku Facebook abali luddawa abali ku abatulaba live wano timwebale nnyo mwebali ddala mukola kyamaanyi nnyo. Era njagala n'okusiima abadde mu byuma byaffe mwebale nnyo omukulu Emma producer waffe omukulu Jeff mwebale nnyo okulaba nti amaloboozi gatambula ekifaananyi kitambula bulungi. Era njagala n'okubasaba namwe musobole okubeera ng'ebigambo abasajja bano teboogera ku ssente nga babayisaako buyisa ssente nga mugamba nga mulinga bali abali ku mulembe gwa Nuuwa. Kyomanyi nno omusajja yagiranga wano nti muyingire eryato tujja kuyingira olwagira kyaggalawo nga tusobola kuyingira ng'omuyaga gulina kutugumbula. So ebintu bino mulina okubitwala nga muli serious era saagala mubireke nga muzanya ozakaterekeka ne every Wednesday nja kubaako kubanga ebibuuzo bisigalidde Wednesday nagyekwata okusobola okuddamu. Alright. Omukulu Alex ajja kubaako ku Lwokusatu. Njagala nange okutumira ku bonna bali ku baana bange mukyala wange mwebale nnyo ne mama wange kwali ku mpewo mwebale nnyo okulaba TV Standard Television. So ebisingawo obungi byonna tujja kuba nga tubyogera ku office naye njagala kubasembezaayo n'akagambo katono nnyo. Omukulu Bill Gates abadde yalidinga ligi y'abagagga mu nsi yonna okumala ebbanga ddene newankubadde kati bamuggyeeyo waliwo yamugye omusajja bamuyita Jeff era ow'Amazon. Naye agamba bw'ati agamba nti okuzaalibwa nga oli mwavu oba okuzaalibwa mu bwavu nga bamwe bwavu ogwo si musango era tekirinaako buzibu bwonna. Naye ate okufa ng'oli mwavu ekyo ogwo musango era kikolimu. So kikyategeeza mu kino abantu bangi bagenda ne beekwasa nti omanyize
kakati olaba ndi bwenti kubanga nzaala yali mwavu omanyi ndi bwenti ku kike waffe baavu kugamba noyekwasa obusongasonga obutaliimu naye ekituufu kiri kimu nti gwe kennyini osobola okukyusa embeerayo n'omanya nti wadde baali bavu naye gwe kati osobola okukyusa n'okola n'osobola okutuuka weyagala n'okyusa bonna n'obeera namba emu asooka mu kika kyammwe okulaba nti ekifaananyi kyonna okikyusa n'olwekyo muleme kwekubagiza muleme kweteekaawo mugambe nti n'olwokubanga kino oba kiri gwe kennyini osobola okukola n'okyusa njagala okutumira mwenna abatulaba era once again timwebale nnyo mwebale eddala mukama katonda akumefu wano ku STV tukkiriza nti tusobola okuyambako STV yes we can good night